Rankantampatang ensetegerera unti champion akoze eki champion azze abantu bangi bazze banegeresamu mumpi bwejambale ekofira gabambale ekofira bwejambalesa gababalesa people performed in my name but my name is my name. Yeah, this is my protocol. Yeah. This is how I look. Tomorrow you can see me in a shady what. Another day you can see me rolling it. Another day you can see me combing it. Wind in pe wachuka chuka 57 style of faces gamba ye. Njagala kugenda ko Juba. Muwala tonywe ko sada. Ulira Uganda entamye. Ejude nugu. Ndabo busajja nkumu nga bugoba balasi mu ghetto ngeri tubeera mu ghetto tusula mu ghetto nga ne poliisi eryefo mpozi nawulira bakoze akayimba poliisi n'abatuuze kali katya Buchamani yagezezaako kola akayimba poliisi n'abatuuze okuleetawo nti babadde batwalira abantu obwere simanya awunya njago omuntu awunya kyalidde si kyekyo ekyo teeka twaliko byera twalimazeewo. So what is omuntu awunya kyalidde kyekiri ku media kati omuntu awunya kyalidde nno we baba bazze watirewo mangu munkuwawo wano nga ntuyanye emunyisa olala mulikwata mu kalimbwe Mr. Windy WIND nenyongerako 57 code mwe banoonyeza ebintu byange buli kintu kyange kyonna kye nali nkozeeko onyigabonyizi 57 nekyereeta teyondooza kode kyakabi nga bwolaba M7 nga bwolaba ebintu bomba 57 obitegeera ebintu ebibeera mu codes and matrix M27 mu matrix nze Mr. Windy owataano mu omusanvu oli ku 57 code 57 code eyabeerako mu Uganda n'atambulako mu nsi zonna eri era yanyumya n'abantu abangi mu ngeri yaabwe abo be yasobola okutuukako. Erinnya lyange nze Mukwaya John the Baptist. Mukwaya linnya lya Mukwaya si kyekyo? Follow your name Mukwaya kwaya then John ku confusing awo John naawe John the Baptist. Mbatiza abayimbi mpadde abayimbi amaanyi abayimbi balemeddwa okumpa ku maanyi okunziriza ku maanyi ng'obatiza president w'omutima gwo ne president w'omutima gw'oli bonna nabayambako yenze Windy. Windy bakuzaala wa? Banzaala Mityana mu Ttamu. Taata wange mwami Sentamu Joseph, mama wange Anet Nakimba yafa. Sorry. Nabaganda bange nina mikwano gyange nina abaana bangi mu ngeri yange n'omusajja omutami. Nina akayimba kagamba nti abakazi 5 abaana 5 mu 7 gamba ye samugeto olyambwa ero kulaki Kampala nze mu Nazari nengo liwe Mityana ndi wa Mityana banzika Mityana. Windy yasomera awindinga ati today good tomorrow bad, today good tomorrow bad. Ne maliriza buli omu amaliriza bwe wabeera ge magezi ge. Oyinza okugamba mbu osobola okuba wasoma oyo akola ebyabasoma. Oyinza okugamba mu stupid oyo akola ebyaki ebya stupid. Naye nasoma ku primary nesomako ne ku secondary ekyo saajagala gigendamu twali off and on nembimalako. Wali ku twayise eri mu kwayise sente kizito wali nensomera ku era mu Emmanuel's College ng'omusajja omukatuliki obutaleka nnono nengenda ko sente wali ku Ddembe somedde mu masomero bwega nze nyimba gye nyimba nagironya bunoonya nawulira nanoonya nnongi tufenki mama wange teyali muyimbi saamulaba nnyo taata wange ye yampitirawo gaviiriviiri era yeyo ati gwe tulimu buli taata wa muntu buli muntu akyuzinga destiny somewhere batono nnyo be bagambye mbu mwana wange wagaviiriviiri jangu kwata omutwalo giraba oti naye already wagaviiriviiri osaze kunyola nviiri go and find your way. We always find our way. We gather in ghetto because those are the ones who are chosen to go and find their way. Akugoba yakuwe kubo banji benyumiriza mu kutata babo kubagamba go and be a man. Abalala now they are man and strong. Abalala benyumiriza mu
okubayigiriza manners nti bwe bafunye ssente basobola ozigavaninga okusinziira tocha gye baalabako wansi okitegedde ebintu biyambye bingi nnyo lwakuba abantu batunira bintu kisaidi emu abalako pa manners z'abalala gundi oyo ng'agira bw'ati nadoptingira awo abalala batunda ebitono bye balina okukola money exchange abalala bayitibwa kwegamba society gye twakyuzinga era gye njagala okuva lwe nava okusoma nasomako ne baddaani midomo bakwano bange ne mbateekakawo ku Pama Award nga nze mbibakolerakawo Mulindo Isaac big up nekyambuka naye olwedde ebintu bwe bijja nga biwunzika buli omu aba alina kyayagala by the way mine is to baptize and to groove industry. Osobola okunsangako ewagundi, osobola okunsanga mu kala bweti, nyambala lugoye buli kala, njambala buli kala buli lugoye lwengula. No problem. Na kakati bwe nkyukira, nze manyi we nabatizibwa n'enkyuka nga ngamba nga tukiise ku mpimpi nti 2007 ne meditating Juba nali nsooka kuba hip hop nze yasooka kuba hip hop wano Jeniero Zamba nga bansaba ku collabos ebintu byaffe nga abalala babikoppe makindye nze nasooka kuba hip hop wano hip hop underground oli omuzibu ennyo kati abona ne ba Sylvester Kyagulanyi ne batusomanga ku Sylvester yali MC Sylvester Abraham yes bano banaba bakaddo bani okitegeera era nabo nze mwana nali wa hip hop nenkyuka okuva from hip hop to reggae music nga nkulyetinga ekintu kwegamba ekitabangawo ng'abantu bakubye omukwano bakubye biki tuwulira abalala bagira biki nembuuza ku one mawulire nti mwana what is wrong nangamba you make a miracle what miracle to make news want miracle I disturbed the government man era thank you kadukira liberty ketole nnyo so bani walabirako like who inspired you inspiringa era baali bashabarwange time eyo ya bashabarwange ku BBC nga tubawulira ne ba Steve ne ba Shanks VVD nga bagezaako okukitapinga nga bayise mu Reggae Culture kati nga ate kuliko ne abakadongo kamu nga nayo ati ajja wano bano bakuba kati okusika omugu w'abantu okireke bagize batunyenyanyenya tuzze tunyenyanyenya ensi ekipepe okamiliyoni agenda okugira bwati n'abazza waggulu waliwo ababazinisa wansi wano abajjangaawo nga babazinisiza wansi enda okugira madala naffe Juba ne tujja so nayingira nebalways baboni Ugandans omuliramba ati baani abo akaseera akokola grouping abantu okutandika okumanya nti grouping work akola nga already Bobby Wine amaze okufuna gurupu atuwulira akamiliyoni naye alina gurupu kwegamba gurupu ne tutandikira awo era mu kawayako we twabeerera nnyo serious ku music n'okukola okuwanika flaga tumanyibwe twasibibwa ne tukubibwa ne tukola ki naye era Baboni Ugandans bavaamu nga bakubye baani abali b'enguzi twavaamu Blaster akubye embooko twavaamu Lambert akubye tukolagane twavaamu n'abasomerako ewaffe era mweyo kampu gye twagamba gye twakola ne bashiba bonna our factories ekyo tesi kibi Bobby Wine nga ayagala okuyomba ne Bebe Cool simanyi kasepikiko simanyi ebintu bwe bityo Kataala ffe twakuba basi ffe twasiiga basi ye okuyita mu kibuga system Buchamani bwe yali ayabukana ne Bobby Wine era naye yaddukira wano manage tukole video ya sigiri wano ne wabeerawo system etakwatagana bulungi nnyo olwa sympathy omunne okulaba nga yabukana naye ng'ate batadde abantu baba inspires okuyingira mu music system ate kati baawuka nkitegeeza tebagenda abaana babatadde mu buki
abamu banyigira bana abalala banyigira bana kati kikyadduka si kyekyo then Maddox yali bweru ng'akuba nga ennyimba ze ziyita muwani mwamoti nga ziyita mwamoti okulinkinga too much money my media zidi and there amoti nga yatambuza ku ground olwakuba njagala kugendako Juba n'otandika okulaba bansiba baleeta Marion Asha neŋŋamba oba akazanyo nduddewo Marion Asha yakuba ganja planta nti okola news musibe windi bamugereko wali eri nti owenjaga bamusibye ate eno obulamu bwe butambula Uganda sigitegeera nze kugambe bwe bityo bwe bijja bwe batwe bakola nali sikolagana na Bobi Wine nga nsonga ki nga nze nina okubeera nze bakola Firebase era saagendayo okukola Firebase ne bakola Lion Island era saagendayo naye ng'ate batuwuliza okawulidde kakati kitegeeza nabo bamanyi system okubanga ocoordinate nga si kyekyo kakati n'ekirala problem gye nafuna mu project yange eyo lwakuba nayagala okuasolinga nga ye system erina okuyitira era nenfuna toshazina buli kimu ekiyanzize mabega na buli kamu akanze mabega newe twaperformingiranga ebidandali byonna by'abasirikale nga tebayinza kuleka Kenzo oba ne bayita nze okitegeera nga tebayinza kuleka bayina buyimbayimba bwe buti naye ng'ate tuli ku mission bana ensi oba eyina kyemanyi bwaki ekikotogera ensi oba eyina kyemanyi bwaki ekikotogera so win oluyimba luno olukolera mu studio ki because oluyimba nalukola ne Main Ben 2008 Main Ben omugenzi tusirikidiremu yafa mukwano gwange yafa Main Ben nasomako naye senti bali ku ddembe akola computer science je na mujja kwatagana bulungi nyo ne batunizi ne bagenda bakuba midomo out then nafuwano tusigala nga tukuba ne tukuba Juba ebikwatagana bitukuga nze generation yange yiyo ba sweet kid bayina bwe bali buli master part buli golabakaawe naffe abayina kyatumanyiko okwegamba mweyo ejo kwongera ku kinajja maaso masa paloti Tuluman Kibalama Red Banton ate Black Boy Red Banton Red Banton yakuba before yali before kati goli ne ba Black Boy katuli mu ba Black Boy Rangers awo naye nga system tujine mabega ne booming 2009 nenkuba onyirira nnyo ng'ebikola by'enjaga then nembeera anointed very fit ngenda okubeerawo okugira bweti nze nategeererawo nti hit kubanga kyali kiva mu nze namala omwaka mulamba nga establishinga ghetto wansi wano nga buli kenfuna konna nkateeka mu paint era sisabanga nnyo bantu nti mpa paint nti oba nkole ki nga nze soul to adopt akati nensmokinga nnyo nendaba how life goes ate ke kaseera bawala abaali bamalaya mu kaseera kali abaddukirako Juba ne badda n'amajja wano Juba ne kitandika okukwata Juba eriyo dollars and pounds nga buli muntu adduka Juba naye njagala kugendako Juba ekyo si kigambo kya muntu yenna kikyo ebintu byeninako copyright nekundaga muntu yange Wind Juba otewo nsobola ekyo kikyo wali tumanyi nno oliwe Juba Wind ebikola byenjaga Wind konkala bwe natandika ekigambo konkala abantu batandika tunula mulyango tunula ni gwolaba imazima wampu biki abantu batutagetinga abantu batubala tewole twagala genda nnyo waabwe kutubwe yattaka naye abantu batupima petukuza abantu batupima buli slogan gye tuleeta bwona sanga Lambert interview him ojakulaba nti some small slogans bazibye ziri eyo zikola kati gamba ye njagala etambule gamba ye egenda otambula yino tambula gamba ye mutandiko kakasa ensi gamba ye buli kintu kyetwogera atukikakasa gamba ye yeyo gamba ye batwalina baddikaniro twalina ba friends abadoptinze okulaba nti eyo message erabika bwetuuka mu bantu ojja kuba nice nengende ne connecting Ben we funded some money for a studio Ben yali yakola computer science ne mugamba man you can make something olutuulira abasajja abajamaika
Shabaranke gye baalikodingiranga abachina bano baani nga tuwulira miziki ow'enjawulo naye nga balala bali eri mu budinda kiki nga tugezaako ffe okuleeta eŋŋoma ate nga ne reggae style wano abantu tebannamuyiga better than Kenya. Kati wano nga wakiri oli akuba papa n'ateekayo bw'ati n'agira n'asiikiriza kiri naye tubagamba the more you grow the more you will understand we. Ne nkwata oluyimba Juba ne nduteeka ku studio ne tuluwulira every day we change. Kati abantu bagenda Juba kakola nsaku kakyuse ne tukozesa plugins ziri nice ngero mukwano gwange lwankuba yali amanyi mu ekyo addicted. So we've made the Juba ne soka ku mukwano gwange yamujjawo n'amutwala ku Dembe FM. Dembe FM nayo oluyimba ne lumulalula basa ne lwazanyako few days kumbe ekirungi luyingidde mu bantu. Olala nampita ku Kasengejja yangu okuba Kasengejja omanyi oba etambuza oluyimba otambuliza mu bantu bangi with news. Olaba ka audience akaneneko akayina impact news reporters ngokatapingako nenkakuba bwe pa lempitamu ate babasanga banywa enjaga mu studio le balujjayo era kye kimu ekyali kusimba balujjayo government ye Rugoba cha ani Rugoba oba audience yatalwagala. The directors and they are you are smoking with that song makes you crazy. Ate nga ne wansen tupushinga ko makuru agali mu luyimba lyo solo gayimba mu muntu agamenti bino bye bya njagala genda ko Juba mumwala tunywe ku sada njagala just genda ko Juba ekigambo wemba kwatira obwongo njagala genda ko Juba nga njagala genda ko Juba really nga buli muntu percentage ekikozesa nga bona awulira covid. Yes naaba lwokwata ku njaye naaba lwokwata ku mindi naaba lwokwata ku ki sigala naaba covid owulire obuntu obujjaga bulina abantu bangi nnyo nga bwe bagenderako kiwaanyi owulire ebintu ebijjanga bikuba so njagala genda ko Juba nze nyimba zange mu political and love. So TV stations station managers ne batandika okujja ennyimba zange ne kusimba era kyaliwo nga buli gwentuukako producer ansanga mu bidanda lyeyo mwana waffe wambwa olimba ate ngeno lweyongera maanyi ne lubeera people's power mu bbala lusituka ate si ye time era ne mu bbala zasituka amabaala agamu ne gagamba tokuba luyimba olwo njagala genda ko Juba Uganda entamye ate bano abakola amabaala be basasula ssente abava mu busirikale oba abakyali mu busirikale basetolingeko okategeera akati bw'oyogera ekigambo Uganda entamye ejjudde ennugu nga oli musirikale ng'owulira kirina amakulu ng'ogamba obusajja bujja enjaga mugikweke ng'owulira kirina amakulu oyo oba omujjayo era oyo bwe bapromoters bazze windi ali ku lisiti naye agaggawaleko yayimba enjaga people came here people disturbed and destroyed what people smoke too much that is dangerous beganze nkuze ndi dangerous n'okufuna ofunyika passport dangerous n'endagaano ndaga muntu dangerous ne bakwano bange abambeera okumpi dangerous but none of us is a thief. The thief dies himself. Thief for himself. So ne batandika olulwana mu ngeri ne batandika okulwana mu luyimba olwo n'enkuba ebikola by'enjaga maama waazo irira nnyonge ebikola by'enjaga oyambala obugoye bwoleka enjaga maama wo yanvuma nga gwanjaga toddamuko nvuma ntenywa enjaga neno ojjukira emyaka gye twabeerako mu bifo tuzze tukikwataganya bwetu olwo nalwo balulwana olwo kati ate bali tebayinza kulemesa bakazi kuba olwo lwabakazi nakuba olw'abasajja n'abakazi olw'abasajja balulwanyisa nga balulwanyisa bebyo bennyini omwana yatudde enjaga jjukira baali mubiri bakatandika n'okuwemula okuyimba oluyimba mu ttako eddanga ekigambo ttako tebakiteeka ku TV ate bakiteeka ku ki naye kati bayimba nyenye ttako bali mu nyenya ttako batubuzaabuza kale ababuzaabuza waliwo ttiimu ebuzaabuza naye ffe naffe tulina kye tuliko ate kijja kutuuka oba abaana baffe bajja kutuuka. Jamaican Connection Windi owataano mu omusanvu and all rastas of my culture. Almost mwaka kaseera byali bizibu nga mwana amasimu oli bw'aba kutokyalinga akututte ku poliisi essimu ate agitwala ate nodda kati ate ng'olina okudda emabega ate olulala n'ogamba oba bampima nnyo
kuba balowooza nzaaga yagalukyusa ensi I was singing nga bakwata bakubuuza why are you against government who pays you nga tewali ansasula situunda njaga sikola ki naye nze nga nayimba buki buyimbi ng'abalala beewanireyo mu njaga batudde enjaga bakola biki ate tebabakwata nemanya nti nakozesa amagezi mangi nnyo ekintu kye nayingiramu ky'abantu abaali baagala naye nga batya nkuddamu okugamba nakuba ng'abantu bali mu bukoma bwa Lubendera bali mu ku Jennifer bali ku bwani bali ku ki nenjatula ekigambo kyange era nenfuna ne sacrifice yaakyo buli we bansibira wonna nenzija nga nnondoolwa ekirungi bakuba tebakutta abasetinga olugero bagamba mukubemukko alabika adduse nnyo naye nga basizira kalangi tebaliyo bajeno levi tebaliyo bashabaranki tebakyayimba bano bagundi tebaba ninja man tulina we fear something what we don't know ekyo Bobi Wine akyogerako tutya okugenda mu ggulu naye tukola ki tutya okwamuka naye tukola ki kati mbadde nsuubira yenna president of this Kisanja should be wero and wero clear temukwekera ba president na ba ministers mu bisenge tali TV. You come down to the TV, listen radio as everybody. You synchronize words. Ngojeko obusente obutono nze system yange nagikolanga sacrifice. Era kyovola ba ekuba ngekuba for the joy of people. What happened? What somebody kyatuukawo obutafuna sente mu hit olumba lwakuba worldwide. Body when nayagalanga nti nkutte sente zisoko zikolako size bayita deposit kati ofunye emitwalo 800 deposit okolera kamu 2 tewasigadde mmeka ana nina okutambuza okudistributinga myself nina okukwata bakwano bange nina okugulako langi njire bwenti nina okukola ebintu bingi nnyo okukwata ekintu kyabikire ddala kubanga bala bakozesa na sente nyingi nnyo wenkusiiga langi abala bateekawo biruka simplicity sente nezijjanga zijjira bweziti nezijjiranga bweziti ensi bwejjekyuka era ndi free ng'omuntu omulala nenze kyemmanyi nina idea okusinga abalala. So temwafuna sente mu abayimbe tetwafuna era nga bwogambye tetwagenda Amsterdam sakwata ku dola era nakoma ku sente za South Sudan wano nazo zimaze okugwa waneza oli omuntu jabba takugambayo nti jabbira amala kugwa agamba kati jangu era ndoweza kati system wetuli bakubookinga naye nga bakubookinga busente butono obanga kati kyogamba Balamu teyampulira kati Balamu bw'aba yazze nga settinga system ye abeere gudu eri Museveni president kati kyogamba ayinza okutimba njagala kugendako Juba okujjako kati nga happiness ze nga bwe twambadde ku yero ensereme kubeera muki buzibu nze nyambadde yero era n'ebikusukusi awo njagala kutaasa ghetto nsi kuwakiri sacrifice there. So you did get money. I didn't get money. Safuna sente ng'abayimbi abalala nze bankotogera nga ne bakwano bange bagendako ku Amsterdam luddawa bakingi Michael nga ate benyini beberyamu enkwe abagamba batya owanga akasajja akakuba gundi yamuyita egundi oyo ekikulu bali mu njaga asabala banze erambati ekikulu abayabe bwayise nga bagattako ekyamasabulasi anti owulira bafa maki masasi naye bwe tubaffe twakubwa enjaga lwaki ekyenjaga si kyaffe lwaki jenosali musale naffe tatuwaako ekiwayi omulanga gavumenti buno nkubye mulanga kumayira akenda mutuweeka akabanja kwe tunalimiranga ganja twete tugenda batambala tugenda kola ki akaza blessing eno Jamaican dictionary batuwa Jamaican dictionary baneffe era tubaira abalala bakola ki yeah. This is my CD how to one CDs you can see. Okay. Jamaican dictionary patuwa nzijukiza bingi nnyo endaga nti ndi muzibu nnyo obuzibu bwange nga bakwano bange bajja bakasoma sebo society namba wesomera negamba windi mwoli muki mu katabo k'Abajamaika kubyo wakola eno dictionary ate patuwa Jamaican dictionary yeri mu Jamaica
nga bwe tunagamba kabaka akoze ekitabo Katikkiro n'akitikkira Museveni n'akisayininga naye mu Jamaica nyimba oluyimba njagala gendako Juba mu 2008 kano kafuluma nga wayiseewo emyaka 2 bamaze generation yonna omwali n'omugenzi radio omwali buli muntu kitawo nawonna bw'ali kabeere muzanyi wa firimu nga yakyasinze kitegeeza muzanyi wa firimu bw'aba yatwalanga ali conscious n'asoma akatabo kano he has come to my line somewhere. Kye kikuteesa mu katabo kano twagala tunyonyola abantu njagala gendako Juba the biggest boom sound mu Jamaica lwabwe nga bagamba iti Bukutas yatusaanikira booming booming kyokka kaseera ako Facebook nabikimu ng'ate ffe tubitwala ovyo kubanga tuli ba mu ghetto okategedde ng'abangu ennyo ng'ate babba mu message zaffe mu ghetto ne baziteeka ki ku mikutu twabeerako ku Little Flower nga Kamiliyoni akuba nga Sitwaka amusoma Miliyoni amala okuba awo n'epita ne mukwano gwe Kamiliyoni agamba hey, thank you very much now I have 100 people following me Gambe twa baking okusoma following me eyo kye nakwata bali batubuliro babita mu Instagram babikola biki babikola biki buli omu akasimuke mu nkukutu kale ne bamekinga sure nti bayiseemu naye nga ate twabasooka erinnya lyange weliri nkugambye gwe bwe kabakako so win wakikola otya biga so awo wenyini awe watyawo Jamaica tuyiga luyiga yadde abamu bamanyi nnyo ddogera ate balugyamu ngoma I sang about it shocked them it banged them and those are kyetusaba okufuna buli omu kyasaba okufuna si ekyo artist kyasaba on big scene kati tule atuliddemu akendo of a big scene but not in the music industry scene ekyo kyoba osooka okutegeera big scene in political song politically not musically byonna nabikola kugenda ne batandika n'okugenda e Jamaica luddawo okukola collabos naye no one could call me either to tap me but after kwabukana themselves speak about me until now you see that one this one when the time was this one did never too late amazzi gakulukuta gye gaali gakoze eki Chagwawo Mr. Win because yes what happened that is what was missing bwetwala ekintu ekyo bonzikiriza okusoma essimu yange ojja kulaba ng'abaali Amsterdam nga nawe akantu ko katunze ojja kulaba nti abaali Amsterdam bamanyi era nja kulisivinga amasimu si kyekyo what had failed me it's you to be in front of me and this one kachako okiraba this is the speaker this is the earpiece simu erifa earpiece tekola bwe kufa mouthpiece tekola bwe kushadinga off tekola nenga munda simu si kyekyo netaga jacket me bazitundayo nze ndi Samusanga gwe nyambaza jacket ya Samusanga bwoti abalaba badde kabiriti abalaba bali ani ndi Samusanga radios and media TV same media friends have worked about it every day see new friends mbera wali ewa windi bayiro kale windi yakomyewo windi yagezi bayiroko mouth kakati gwe okola ku nsi nene ogaba okugamba oli wide gwe omu kwentandika naawe otegedde ensonga yange mbwe kyannemesa nali against government nga ate government Jamaica bebakola biki through politics or music kitegeera bawana ebintu abalala bawana pusi nosanga abantu nga bazina pusi abalala bawana njaga nosanga baja valaya tene Museveni waono yakuba mpenkoni terwatambula terwamutunda tebasubscribinga naye yali alina wakoze concert bamulemesa Museveni yali badde akola concert enakivubo owe gundi yonna naye babana bamuliko ku guard tokola sebo bajja gamba oli cheap what is being cheap when you are loved kali Museveni talonchinganga nange sironchinganga era mbadde nalimba ze 10 years ate covid rajja kati tugenda mu 12 years yena nasobola mbeera bwayise opposite Eden
Kugabwise wajja n'obuuza Mr. Wind you what and Momusanf, you can see my symbols and otherwhere. Ekinnemesezza ngezezza kati okukyusa mu music naye nga baagala kunkanga okuva ku mulamwa naye nga saagala kunkanga ngenda kusigala ku mulamwa ogwo ate buli omu kati gwaliko kuba poliisi mu biseera biri ebyayita yali teyina yadde engoyi nga n'engatto zigiweddeko na buli kimu kikiweddeko n'ennyimba enjaga n'etuukira n'etumbiira waggulu kyokka nze yayimba enjaga nze gwe basinga okutokyalinga ennyo ate bali babalyamu kamusa and gulusi kati oba ngamba ki okategedde ne bagula engoye ne bafuna sente ziteekako amannya okitegeera na improvinga abantu bangi n'ensi yonna ezzenywa enjaga ezzeekula okunywa enjaga ne gavumenti yakimanyi nti enjaga eyamba abantu kati abantu amagulu bagaluma abalala bakulu ku bannaffe kyokka ate ffe generation we still strong yali tenabeera famous and you contributed. I contributed on ground and on apps. Let people say. People, you people tell the world the truth. If I say me, I nja kuba nekubidde nkima tesala gwa kabira. Naye bonna babateekeyo abantu abakola reggae festivals abantu olusinzirawo leetuluda bayinza okuleeta naye nze ntesting emizindaalo gyabwe parrankampampapa DJ Shiro okutereza emizindaalo ba DJ bani ba Steve Gene engineeringzi bakozesa ki my song Juba the father of reggae nze am a father of reggae mu Uganda muka Africa yonna ne UB40 we bajja wano obuuma bwabwe kwenkwenkwenkwe nga tebusobola nga ensinga ekola ki ng'enfuuwa sikyayimba ngenda lisereza mugga nkugamba ndi father of reggae okuggyako king yamanyi si mu Uganda Africa waizi era kati omupya jandeetere oba leteyo ekitabo kyebakubye oba bino babikubira naku 5 oba 6 nti oba mwaka oba ani abikuba nga nendagiriro bazikuteereddeko byonna Jamaican Airlines buli ali kuno bwaba mugenzi sorry naye kuno buli aliko bwaba mupya amanyi Africa is trying to connect with Jamaica. All what they want to fly faster to connect Jamaica. I'm the king of reggae. Connection to reggae connection. Ate ndi tata wa reggae. Anti ne batukotogera nnyo ate Maddox bamufudde mulalu. Star waabwe. Mbwate bamuteeka ku media, mbwate bamusondere sente, mbwate bamujja mu komera. Star waffe, mbwate buchamani bamutadde mu komera disrespecting. Odisinga otyo omuntu ayina enviri eziyina emyaka 15 abadde luddawo emyezi 6 ng'ate mmwe bwe batutwala mu kkomera bazisalirako mu nnaku 3 kakati gwe interestness ogijjawa olaba jerase bwe batekayo eŋŋoma era waliwo abadde eri ne bwe nakayo kino ekifo tebanjaga tebagamba bwetuzanyira ebiyimba naye nga munda yaabwe everyone the best of me everyone knows bad wind WIND the conquering is coming to 57 so is following in my 7 and others omuntu ngakubye prison mukaseera Mandela mwe bamusibira si kyekyo abantu baba balina okubeera ne sympathy naye abo bonna nzize abasajja abamanyi okutegeka ebivulu balaba ne bajja nga balaba then mu system yawe mubazi mwe muli abatamanyi pozi n'abantu babadde tebamanyi reggae yadde ku campus tewaliyo gye basomera reggae basomayo mu didi kakati abantu batandise okuyiga nze mmanyi abantu nja kubuuza mutabani wa Bebe Cool oba wa Bobby Wine oba wa Good omwana omuto ayina kyamanyi tuddeyo tumugambe kati era asomedde ku medias na buli kimu tumugambe wama taata we yatwala awadi yange mu 19 bweti eyo awadi yali emusaanira kukano akayimba ne luno eri walege bwetandika okumenya abantu emitima bw'owulira ng'owa reggae yenna nti kati abantu ng'ani gwegendayo ku reggae omuwe interview omubuuza ekintu kimu if you want to help me babuuze Bebe Cool Bobby Wine Enule Tigani
Mighty Sun bani obagambe ani kabaka wa reggae. Nze mpulira nze ndi father wa reggae mu Uganda. Nga nkozesa Oluganda n'oluntu olutono olulimi olukusike olwasi confusing abantu essada ebintu ebipyo kisegedde nga tebiri muki naye nga bikozaako balikola ki n'enkuba neŋŋendera ddala waggulu eyo bonna buli omu gyafayitingira okufuna. Bobi Wine naye n'adduka n'akola ne balina okukolagana naki ekikwatagana ne music ne reggae. Abayimbi ba wano anasinga engoma okubwatuka ne bwe ba subscribings kale tugende mu subscribings tugende ne muki njagala n'abasomyeko ku campus institutes ezakabi bakwate ennyimba oluyimba lwange n'ebivuga bagambe ono nali sisobola kubeera oba nali nze mwendi oba nga sisaanira kubaamu oba nga layini zange ne bwe ziba 2 oba 3 nga balitademu Eddie Kenzo. Sobola genda Eddie Kenzo wali sobola mu fighting mu Eddie Kenzo system. That is not reggae. Have you ever heard me battling reggae dancehall artist? Na inga sina nyimba zangi mukagagata ke mumeka musambu munana tola ke mumeka musambu tano gata ko 2 meka musambu abantu bazina deni nokuba papa musambu obadde sina abantu bazina buli kimu. Okay, reggae bwe nazikizaamu abantu bayongera genda mu studio kukola reggae. Abantu balina reggae gwetegeka butegesi kivulu kya reggae promoter ogamba aba reggae. Sama festivals abantu baziraba. Balaba ebintu by'aba Jamaica bako stage kati already abantu bazirina okukola ekintu kye twakumanga omuliro fireworks ng'abantu naye ate nga banyumirwa ebitu nga bipya emyabege emyaka nga 10 kati. Kyekiganyiro reggae wa wano okubeera nga tetuyina mukutu abantu abaliwo ogenda ejjinja basimanyi ba DJ gundi ani bogenda wano egundi yazanya ku reggae naye bagamba ebintu ebyo ekikulu abantu banabiga bwe bagenda mu ndongo ate babuukabuuka nnyo okutegedde. Mu ndongo tulinamu abantu 3 tulinamu owa reggae tulinamu ow'ebidandali tulinamu n'owa dancehall era abantu batega amatu. Peter Miles aleeta gundi aleeta kakati Wiza aleese Chameleon aleese Windi yaleese baba kusuubira ng'ovibinga ate saagala kuleeta kintu kya busiru kubanga ndi ku kirasi ndala. Ekiganyi njagala ba promoters ke kaseera okukkiriza ke bategeddeko akatono nti system may work now I want promoters. Era ojja kulaba ejja kubayo ba promoters ba sponsoring amawulire bwe ganaaba gabagezaako banointinga apu nti bawaggulu era bajjaga olabika onywa enjaga kwega nina kabonera ekigaanidde ddala nze kabonero k'ekibi ekisigire kyekinkuba bwe babeerayo bakwano bange nga baali bagenzeeko behind the toilet and do summer behind the jung and do the summer. Those are the guys who are supposed to help me. Those netaga mukwano gwange nga promoter nga mufuyi wa summer ngakuba sada olina okuba omusada okunkwata. I'm very soft friend ndi mpewo WIND 57 abampayiriza bampayirize ku lwabwe ndi mpewo. I'm dynamic. So promoter wange yenna gyali muyambye abantu bangi mpulira abantu bakasuka sete mu dancehall. No. Come down to the dongo. Government help we. Government please help we. Help one strong man and strong man help other. Okay. Yo nga tumaliriza. Okola mirimu ki? Wadda ku kikuba. Ntunga bino byambati sabati sabo. Ntunga. Okola mirimu ki naki? Amakulu ntunga. Bikubeezaawo okufuna kasente. Art and design. Eno nyumba yange. Kati ene nyumba ogiraba. Ya mukwano gwange oyo agikuuma jango siya enyumba yono wasula nga akuumye ebintu byange olusi bwe njagala nsulawo. Yo kyekirewo oli muyimbi pulani kisoko tuweemuko
Rasta tata chikuya de mese Rasta tata nte ya de kapa okujjako ebikola ebitanu mix me. Okay, so wano wobeera mukama wange mu lyato lya Nuuwa yalikuuma. Buli kimu kiggwa. Okay, nga tumaliriza si ekiganiro music okola era okusinziira nga mukama wange nga bagambyeko ndowooza tewali nnyo kyamaanyi byeyo byokka twetaaga promota anti mbu temuli stable ogira oti promota nakubukinga ku musambu nga tokwata masimu nga wavuddeko dde oli mu bibyo amasimu gabaako nakati kwegali ebyo tetwabikolako mu generation yange bapromoters abaali bantegeseko ne mbayisa bubi mu kuba amasimu nga muvuganya abapya oba si ekyo I'm still living kwegamba amakulu am faithful ability buli kyoyagala busobozi buli kyoyagala ability no better than that ability era I smoke it to get ability if I want to confident myself I use it if I want to be a weak no one can fight when he's weak I fire myself always to keep fire to get more abilities to do those pieces you can see and whatever comes in my way I work and receive for a day but after abilitying myself somewhere bayinza okugamba no ability somewhere the bad tekiwomera matama abiri oyinza okugamba I want to learn ability manners you score your goal God is everywhere that's what I know and it's we when talina njaga gweyonoonye baana babawaayiriza enjaga okwonoona abaana system yeyonoonya abaana oy'obwavu nkugambye waliwo okulosingira leero when you understanding primary secondary and HSC kozi ne walala ku kulosingira waawo primary era oba okyali mu children childhood secondary oba otandise habits oba ozitandise HSC oba you were a man to face campus si kyekyo after campus you divide your life I choose this one I choose this one so I can wait my life on this crossing ebeerawa ku campus crossing eriko kulinda birooto byo ne bitatuukirira ng'ofunye ng'oli mu kisiikirize ky'enjaga eri mu kulinda bintu byo ne bituukirira ng'obadde mu kisiikirize ky'enjaga si ekyasigala oba omwenge okitegera n'ekya weed opium ate era ekuyamba oconcentratinga you yourself mu mind obutaba rush enjaga eno copycat kikyotegeeza ne solo tebifaanagana copycat kwe kuyingira mu generation negomba nnyo okuba ng'oyakola ku TV negomba nnyo okuba oyakola ku leediyo n'otandika okutambulira mu personation y'omuntu akola ku leediyo abamu bawa obujulizi nga bagamba thank you very much eddoboozi lyange nkosa naliko pande usikola bulango thank you very much nako straka mind negomba gundi so abantu ebibi kyenjaga ebirooto byabwe bye balinda butatuukirira nga tebabyanjudde oba bw'oyanjula ekintu n'okikola mu public kiraga etubeeramu wano ono osobola okulaba nti muyimbi by character oli osobola okulaba nti gundi by character kyokka ffenna tutuula ku lyato si kyekyo ebibi byayo mulimu drama some people are not good in others ate ekyo we cannot explain it kubana ne Yesu yagamba mujja kubeera mu bad weeds and good weeds wonna kikola ki atasobola jinywa yoyo atali conscious kulinda kirooto kye ono bw'aba aginywa is meditating his song era kizibu okumukugamba nti eggulo bamukutte abba kubanga aba n'enviiri za myaka 5 from here myaka 5 alina ekirooto era ekirooto kye kiraga ne signs
omulala modo era naye abeera n'ekirooto n'atandika okutuula bw'ati n'agiraba ati n'obugoye bwe n'omulaba